awo lwatuuka. Oh, once upon a time munangedde nnyo wali ab'emikwano babiri, Wakaima ne Wampologoma. Ab'emikwano babiri bano bagendanga ku ttale okuyigga bombiriri, naye olunaku lumu bagenda okuyigga, Wakaima n'alimbalimba Wampologoma n'amutwalako ennyama ye, era Wakaima bw'amala okutwala ennyama n'agenda n'agirya ne banne. Wampologoma ekintu ekyo tekyamusanyusa. Kaakati n'omulundi ogw'okubiri Wakaima yakola kyekimu. Ku luno Wampologoma bugumiikiriza naye bwamuggwako, n'agamba akasajja kano buli lunaku kankola ebintu bye bimu bino, naye lwaleero nedda sikasonyiwa. Munnange Wampologoma ng'agenda mu nnyumba ya Wakaima nga yeekweka omwo, ng'alinda Wakaima akomewo amuvumbagatanya, kwegamba amukwate kiyeefuyeefu amulye, kubanga buli kiseera abadde amubonyaabonya, amukumpanya, amukola ki, n'agamba ledda leero ngenda kumulya buli. Munnange Wampologoma nga yeekweka mu nnyumba ya Wakaima. Kati Wakaima mu kukomawo n'alaba mu luggya lwe, n'alaba ebigere bya Wampologoma, n'agamba neyeekengera, n'agamba mu nju omwo mulimu ekitali kituufu. Munnange Wakaima ng'abeera mu luggya ng'ayita nju yange, nju yange, n'agamba enju yange nga teyogera, okuggyako nga Wampologoma mwali mu ndooma ayagala kundya. N'addamu nju yange yogera, nju yange, nju yange. Munnange ng'ennyumba teyogera. Wakaima n'addamu neeyogeza n'agamba enju yange olaba teri mu kwogera, kirabika Wampologoma ali mu ndooma ayagala kundya. Kati Wampologoma, Wakaima ayita ebintu bino naye nga Wampologoma ali mu nnyumba wansi y'ekitanda awulira. Kati Wampologoma olw'obusiru n'alowooza kituufu ennyumba ya Wakaima eyogera. Yalowooza ennyumba ya Wakaima buli lunaku eyogera. Kati Wakaima lwe yaddamu okuyita n'agamba nju yange, nju yange. Wampologoma yamala n'addamu n'agamba wangi. Kati waddamu wangi, Wakaima kwe kumusekera n'agamba naye Wampologoma oli musiru, gwe walabawo ennyumba eyogera, nze era mbadde nkukemeekereza nga njagala ntegeera oba mwoli, naye kenkitegere nti mwoli ewamme wannyo. Era Wakaima n'adduka emisinde mingi nnyo n'agenda ne yeekweka. Era munnange nange awo nalabira nga Wakaima asinziza Wampologoma amagezi.